إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نسوسن okutendereza Allahu azza wa jalla oyo nanyini buyinza era nanyini busobozi ku buli nsonga eyatussaako ekyengera ky'obuyisiraamu n'atulonda okubeera abamu ku abo abatono ennyo baagabiridde ekyengera ky'obuyisiraamu. Tumwebaza okutuwangaaza nga tuli balamu naaba nga yatutuusa ku kyengera eky'omwezi gwa Ramadhaani, kuba omwezi gwa Ramadhaani guno kyengera ekyenjawulo. Abagoberera emisomo gyaffe mujjukira twalaba hadisi ya Nabbi sallallahu alaihi wasallama nga basahaba beewunaganya ku musajja eyali omulafuubanyi era n'afiira mu kulafuubana, naye ono munne yali omunafunafu olw'okuba yawangalayo omwaka n'asibiramu omwezi gwa Ramadhaani n'asaaliramu esswala kadha wa kadha n'amusooka okuyingira ejjana. N'olwekyo omuddu wa Allah bw'obanga oli mu abo Allahu azza wa jalla baawangaazizza n'akutuusa mu mwezi guno ogw'ekitiibwa, ate naddala mu zino ennaku 10 ze tulimu, Nabbi sallallahu alaihi wasallama yasibanga enkutu ye n'aginyweza, wa ahya al-layla n'alamusa n'ekiro amakulu, ebiseera bye byonna eby'ekiro yabimalanga ng'ali mu kusinza Allahu azza wa jalla okujjawo katono nnyo, amakulu yebakanga katono nnyo. Wa ayqadha ahlahu, yazuukusanga n'abantu be. N'olwekyo bw'obanga oli mu abo Allahu azza wa jalla bawangaziza n'otuuka mu nnaku zino 10, use this opportunity wisely. Tumwanjagira tutaasa mu bisitaani oyo eyatuggulako olutalo. Tukimanyi bulungi nti yatwewerera bwe yayimirira mu maaso ge ne yeewera nti ajja tutuulira ku makubo gonna ag'obulungi okuggyako abo abaddu abalongoosa. Tuwanjagira Allahu azza wa jalla atuteeke mu abo abalongoosa abatajja kubeera affected n'enkwe za sitaani. Tuzzeko okusabira owekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam gwe yatutumira nga kyakusaasira rahmatan lil alamin, kyakusaasira eri ebitonde byonna. Tumwanjagira okusaasira okwo n'emirembe ebibe nga bibunira ddala abantu b'ennyumba ye bonna ne basahaba be bonna n'abo bonna abamugoberera okutuusiza ddala ku lunaku lw'ensonga nga sikugjeemu nga nange sejjeemu, kuba nkakasa nga bwe tutudde wano tuli mu abo abagoberera omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama era abafaayo okululunkana okuba nti bateeka mu nkola ebyo bye yasomesa. Baddu ba Allah balungi bamaama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kyengera ky'amaanyi okuba ntuzzeemu okusinkana oluvannyuma lw'akaseera nga bwe tukimanyi nti teriiyo kyonna kibaawo okuggyako nga kubeera kugera kwa Allah. Banyiraza abalungi, sirina kyanjawulo kyengenda kubajjukiza kiri awo, wabula njagala twejjukanye ku mbeera ey'ekikangabwa eyagwa mu community y'Abannayuganda, Mama Najwa
bwe yaviibwako muliraanwa we omukyalo oyo okufa kwe njagala tukweyambise ng'ekyokuyiga ekyamaanyi ennyo. Nze ekigozi nafunamu ekyokuyiga kyamaanyi era nafuna okutya kw'amaanyi mu mutima gwange. Omutima gwange tegunnaddamu kubeera mu mbeera gye gwalimu okuva ku lunaku lwe bambikira. Nafuna okutya kuba omuntu atabadde mulwadde, omuntu abadde yeekolera emirimu gye. Kuba omwami we yaŋŋamba nti amaze emyaka nga 6 nga tagenda kuwa dokita, kitegeeza nti abadde mulamu. Lwaki ŋŋamba nti tusaanidde tufunemu ekyokuyiga mu kufa kw'omukyalo ono? Abasalafu ebbanga lyonna babeera bazuukufu. Buli mbeera ebaawo bagifunamu ekyokuyiga. Bwe baba nga babadde bagayaddemu then bazuukuka. Mulimu ebintu bibiri. Ekisooka okujjukira okufa nti any time someone somewhere agenda okusinkana omulezi we without any warning. Ekyokubiri kyenjagala tuyige mu kufa kw'omukyalo oyo ge mawulire agamwogeddwako oluvannyuma lw'okufa kwe. Kuba abaddu ku nsi basigire ba Allah. Nabbi sasama yatugamba nti abantu obujulizi bwe bawa ku muntu ddala ebiseera ebisinga obungi bw'atyo bwabeerewa Allah. Naye omukyalo oyo ayogeddwako ebintu ebirungi biyitirivu byenkakasa nti subhanallah olwawo okusanga omuntu ayogerwako mu mbeera efaanana bw'etyo. Mpanjagira Allahu azza wa jalla era nsuubira nammwe mujja kunneegattako okuba ntumusabira Allahu azza wa jalla amusonyiwe ebyamusobako, amulongooseze ekinnya kyagendamu, akimugaziirize kuba kaseera kazibu nnyo. Kyannaku okuba nti ebyo byonna ebimwogeddwako ebirungi ate ali mu mbeera ey'okumukeereya. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti omuntu bw'afa yatukubiriza okuba ntwanguyiriza nnyo okumuziika. N'agamba nti awo ku bibegabega by'abasajja nga bamutwala bw'abeera omulongoofu abeera agamba bano abamutwala kaddimuuni munyanguye kuba aba yalozezzaako dda ku bulungi okuviira ddala wali mu kaseera omwoyo gwe we gwawukanira n'ennyama ye. N'olwekyo munyanguye agenda asinkana obulungi buli. Nabbi sallallahu alaihi wasallam bw'atunyumiza obeera waawo mu kabuli oluvannyuma lw'okumaliriza prosesi y'okwanukula ebibuuzo by'abamalayika. Allahu azza wa jalla alagira ne bwamwalirira ekyaliiro ky'omujjana, ekiriri ky'omujjana kabuli n'egaziizibwa mpaka amaaso gye gakoma mu liwaya endala mita 7 naggulirwawo akaggi akamulaga ekifo kye mujjana. Subhanallah, bw'abeera mwonoonefu abeera alaajana abaayi muntwala wa kuba aba yalozezzaako dda. N'olwekyo kyannaku okuba nti mwannyinaffe baalinaawo yandibadde amaze okuyingira mu nnyumba eyo gy'agenda okuwangaliramu ekiseera kye tutamanyi ng'alindiridde okuyimirira mu maaso g'omulezi we. Banjagira Allahu azza wa jalla atugondeze obulamu, atugondeze akaseera ak'okufa, akatufuulire kangu nnyo, era nga sirema kubakubiriza nti bannange tuyitirize nnyo okulaajanira Allahu azza wa jalla atukuumire ku mazima era atukuume nga twetooloddwa abantu ab'omugaso gye tuli abajja okutugasa oluvannyuma lw'okuva mu nsi muno. Okufa kyawandiikibwa, eyo process Allahu azza wa jalla bw'ati bwe yasalawo nti tugenda kuyita mu bulamu buno obw'ensi nga tutuuka mu bulamu obw'ensi through kuzaalibwa. Tuyita mu nabaana z'abamaama baffe ne tuyita mu process y'okuzaalibwa nga Allahu azza wa jalla bw'aginyumya mu Qur'ani ntuwangala ku nsi n'ova mu mbeera ng'abaana bano gye balimu kati n'ogenda ng'okula mpaka lw'otuuka gy'oli. Ntera nnyo okuba ekifaananyi n'okwejjukiza oba okujjukiza bannange nti kuba mwakafaananyi emyaka 10 egiyise wali ofaanana otya. Genda wetunuleko mu ndabirwamu. Owangadde mu nsi okutuuka lw'otuuse, naye kijjukire nti time is coming naawe obeere nga hidaaya ng'ogenza okusinkana omulezi wo. Eyo process bw'atyo Allahu azza wa jalla we yagiteekateeka, tolina ky'oyinza kukyusa, oyagala toyagala olina okutambula ne process ya Allahu azza wa jalla nga bwe yagiteekateeka. Yatugamba
Allahu azza wa jalla qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Qul agamba nabbi sallallahu alaihi wasallam, qul bagambi innal mauta alladhi tafirruna minhu, mazima ddala okufa kwe mudduka, mazima ddala okufa kwe mudduka, fa innahu mulaqikum, mwagala temwagala kujja kubasanga, mwagala temwagala kujja kubasanga, kujja kubatuukako. It's not a choice. Wabula oyagala toyagala okufa kujja kutuukako. Kyovola batugamba eri mu surati al-Baqara yasembayo, wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah, mutyo olunaku lwe mujja okuzzibwayo. Si lwe mujja okuddayo, kuba Allahu azza wa jalla abakugamba nti lwe mujja okuddayo, maybe wabaawo choice, naye yawma turja'una fihi ila Allah, lwe mujja okuddizibwayo eri Allahu azza wa jalla. Nga teweesimidde hidaya agenda mu kitanda kwebaka, ng'akoze appointment ne munne okumutwala ku kisaawe, agenda kulinnya nnyonyi, teyazuukuka, yakuba kalulu nedda, ajaliye yatuuka butuusi. N'olwekyo okufa kwe mudduka kugenda kubatuukako. Thumma turadduna ila alimi al-ghaibi wa shahada, oluvannyuma muzibweyo eri oyo amanyi al-ghaibi, ebitalabika ebyekwese, wa shahada, n'ebyo ebirabika byolabako. Kuba bw'otunula bw'oti omanya nti ono maama gundi, ono maama gundi, ono maama gundi. Ebyo byonna birabika, obimanyi, Allah abimanyi. Naye ate waliwo ebitalabika. Nze bw'ontunuulira bw'oti tosobola kumanya kye ndowooza right now. Naye Allahu azza wa jalla amanyi. Amanyi n'ebiri wansi mu nnyanja, gwe gy'otasobola kutuuka wadde okumanya. N'olwekyo mujja kuzzibwayo ku lunaku olwo. Oluvannyuma lw'omwoyo okukuggyibwamu, ojja genda otandike okutunuulira ebitonde by'otalabangako, kuba waliwo ebitonde bye tutalabako nga Allahu azza wa jalla ebiteekako ejjiji, tetusobola kubira, wabula mu kaseera ako omwoyo gumaze okuva mu nnyama yaagwo, gwe wennyini your own self ng'otandika okulaba ebitonde ebyo byobadde tomanyi. Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yali atutendera Jibuliru obunene bwe, yagamba nti ayina 600 janah, ayina ebiwawaatiro 600, kuba muna wakafaananyi 600. Era lwe yamulaba originally mu uniform ye, lwe yamulaba mu uniform ye originally ey'obwamalayika, yamugamba tosobola kundabira wano. Ne bafuluma ne bagenda ebweru wa Madiina, oluvannyuma lw'okusaba permission ewa Allah amulabe, kuba yagiranga mu fomu ya muntu. Namugamba njagala nkulabe bw'ofaanana, namugamba kamala okusaba permission, n'agisaba n'amukkiriza. Naye Nabbi sasama agamba nti yayanjuluza ekiwawaatiro kimu bwe kiti ne kibikka eggulu nga talina kyalaba. Kati kuba mwakafaananyi times 600 yenkana wooyi. Bwe tunazzibwayo eri Allahu azza wa jalla, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, tutandika okubuulirwa akana n'akataano bye tubadde tukola ku nsi. N'olwekyo weeteekereteekere nga nange bwe neeteekateeka akaseera kajja, when I don't know and you don't know. Nabbi sasama yagamba nti man khaafa adraja, oyo aba atidde mu kkubo atambula obudde bukyali misana. Waman adraja balagha almanzira, oyo aba atambudde ng'obudde bukyali atuuka eyo gy'abeera alaga. N'olwekyo tutambule ng'obudde bukyali, ng'enjuba tennaba kugwa, tusobole okutuuka gye tulaga nga tuli basanyufu, nga n'omulezi waffe musiimu gye tuli. Suratul Jumaa aya 8. Allah subhanahu wa ta'ala n'atugamba mu aya endala nti aynama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Nkakasa bulungi nti zino aya sigwe gusozo zuwulirako, tuziwulidde emirundi mingi, naye njagadde tuzifunemu ekyokuyiga olw'embeera gye nabagambye. Wonna w'obeera oli, aynama takunu, wonna w'obeera oli, yudrikkumul maut, okufa kugenda kukutuukako oyagala toyagala. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ne bw'obeera mu kaaso mu lubiri olufaanana lutya nga weetaddeko enkomera ezifaanana zitya, olina n'abakuumi ab'enkanawa, oyagala toyagala okufa kujja. Tera nnyo okuba ekyokulabirako buli lwensoma aya eno nenzijukira Gaddafi
yayina amagye ag'ekika ekyawaggulu, yayina olukomera. Oba oliawo nga tasuubira nti okufa kunaamutuukako, naye Allahu azza wa jalla yatuusa ekiseera baamujja mu mukwesese mu mufulejje gw'amazzi gye baamukukunula ne bamukuba ne bamutta. Embiri ze zaali liddawa, abakuumi be special guards baali liddawa. Saddam Hussein baamukukunula eyo wansi mu kinnya, yalina buli kimu, Republican guards, byali liddawa okufa nga kujja. Oyo nno kale oba oliawo yafunayo ka chance akakola tauba, naye oli olwamujja mu mufulejje awo we baamukubira okukakana ng'ayanjudde eri omulezi we. N'olwekyo ne bwe weeteekako olukomero olufaanana lutya, okufa kujja kutuukako oyagala toyagala. Malakul Maut takonkona, Malakul Maut takonkona. Ayingira wano bw'ati, najjawo gwajjawo nga tewali amulabye, nga tawulidde, nga tewali n'omu awulidde nswagiro ze. Waliwo ka video ke nalaba juzi ng'abasiraamu bali mu kusaala, bayimiridde imaamu asoma. Muzeeyi omu yali ku layini esooka, nagenda kulaba nga kabwati ng'akutama ng'ateeka ekyenyi ku ttaka. Subhanallah, nga imaamu akyasoma, ngamba muzeeyi abadde ki? So nga Malakul Maut yakoze ki? Ezze awo teyavaawo, wennyini awo yateeka ekyenyi ku ttaka awo. Tunulira ekyengero ekyo omuddu oyo kye yafuna. Abaffe ebyengera bwe bityo omuntu obifuna otya? Ofuna otya embeera efaanana bw'etyo n'otafuna mbeera ng'eya Gaddafi, n'otafuna mbeera ng'eya Gaddafi? Kuyitiriza kulongoosa Allahu azza wa jalla yeeyama obutaswaza bakkiriza. Twanyagira Allahu azza wa jalla atuwe enkomerero ennungi. Okufa nga kutuuse, fa idha jaa ajaluhum la yastaakhiruna saa. Okufa nga kutuuse, Allahu azza wa jalla ajaliyo ng'etuuse takwongerayo wadde akatono bwe kati, wala yastaqdimuna, ate tasobola kujongerayo mu maaso. Amakulu time gye yakuwandiikako nti gye ogenda okusiibulirako ensi eno yeeyo yennyini Malakul Maut gyajjiramu, awatali kuyisaamu wadde akaseera akatono wadde okukendeezaako. Ebintu bya Allahu azza wa jalla biri well documented, tewaliwo kikyuka. N'olwekyo baddu ba Allah bulungi abakkiriza, tufeeyo nnyo okulaba nti tulongoosa, tufeeyo nnyo okulaba nti tulongoosa mu nsi muno. Bwe tunaalongoosa tujja kumaliriza nga tuli mu ssanyu era nga tuli mu kwesiima. Mu kaseera kali w'olibeera nga tosobola kutegeeza bano b'olise mabega nti abaaye eno gyendaze bibi oba eno gyendaze birungi, mwongereemu amaanyi. Nabbi sallallahu alaihi wasallama olunaku lumu Jibuliiru yajja n'amugamba nti ya Muhammad, owaaye gwe Muhammad, ishma shi'ita, wangaala nga bw'oba oyagadde, fa innaka mayyitun, mazima ddala gw'oli ki? Oli mufu, oyaga toyagala ogenda. Togenda kuwangaala ku nsi emirembe n'emirembe, ogenda kugenda. Wadde nga Allahu azza wa jalla akaseera kawo k'okufa nga katuuse, ow'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, Allah yamuwa choice, oyagala kusigala ku nsi oba oyagala kugenda kusisinkana abo ab'ebitiibwa abali waggulu. Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'alondawo okugenda okusisinkana ab'ebitiibwa abali mu ggulu. Kati Jibuliiru okujja okugamba Nabbi sallallahu alaihi wasallam ebigambo bino bwali bubaka obuva eri Allahu azza wa jalla. Omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ebigambo bino abisomesa abaddu abo be yatumwamu okusomesa eddiini eno. Amukoowola nti ya Muhammad, owaayiwe Muhammad, ishma shi'ita, wangaala nga bw'oyagala, weeyise nga bw'olaba, fa innaka mayyitun, naye ogenda kufa. Tutambulira mu kufa all the time, tutambulira mu kufa all the time. Tugenda nkakasa bulungi nti buli omu asobola okulikoolinga, nazaayo ka vidiyo emabega natandika okubalamu abantu be abamugenzeeko nga tewaliwo busobozi bwonna bubalemesa kuva ku mwaliro gwa nsi guno. N'olwekyo wangaala nga bw'olaba,
abaganda bagamba nti baba babuulirira omwana waabwe ng'ow'omunaku okutwa okunkumula. Kati malayika eno ey'ekitiibwa egamba omuntu asinga ebitonde byonna nti wangaala nga bw'oyagala naye ogenda kufa. Ate olwo ggwe nze tiyakomaawo, yamugamba nti nno wa ahbib man shi'ta, yagala yenna gw'oba oyagadde, fa innaka mufaariquhu, yagala abantu bonna b'oba oyagadde okwagala, naye kijjukire nti abantu abo ogenda kwawukana nabo. Subhanallah, ogenda kwawukana nabo. Mukadde wange Muhammad Mayanja yagenda okusaala ettarawehe, n'akomawo n'adropinga mutabani we, n'addayo kukola, n'akomawo mu nnyumba n'alya ddaaku, n'agamba mutabani we ejja tugende tusaale, ne bagenda ku muzikiti ne basaala fajiri, n'akomawo mu nnyumba tayambuseeko waggulu, amanyi munne yeebase, n'asigala mu ddiiro awo ng'akyasoma ku Qur'ani paka lwe yatuusa ekiseera n'agamba kangende nange mpummuleko. N'agamba munnange ono, kuba bino byabinyumizayo kennyini, munnange ono bw'aba tagenda kukola tayagala kumutawaanya, era yagenda mpola mpola n'ayingira mu kitanda, teyamunyega nga tamanyi, kuba teri amanyi yali yafudde dda oba yafa biseera ebyo, naye nga tamanyi, ndowooza olaba tamanyi. N'ayingira mu kitanda, ekiseera nkituuka n'azuukuka ayagala kugenda kukozesa toyireti, akomawo alaba munne bwe yamusanze yeebase era bw'akyali, n'agamba ono lwaki takyukako, kyafa amunyenyaako. Subhanallah, nga yataddeyo dda. N'olwekyo gw'oyagala gw'oyagala, fa innaka mufaariquhu, oyagala toyagala ojja kwawukana. Baayawukanye nga tebamanyi, baayawukanye nga tebasiibulaganye, gw'olowooza tekisobola kutuukako, kisobola bulungi nnyo era kijja kutuukako, wadde nga enjawukana zitwawukana n'abalungi baffe be twagala zaawukana mu mbeera, naye nga the bottom line is oyo gw'oyagala ennyo, oyagala toyagala ojja kwawukana naye. Yamugamba nti wa amalu ma shi'ta, kola ebyo byonna by'oyagala, weeyise nga bw'oyagala, fa innaka majziyun bihi. Allahu akbar. Ndozola kyesembyayo asose mugamba nti wangala nga bw'oyagala, weeyise nga bw'olaba mu nsi. Yagala abantu nga bw'oba oyagadde, asembezaayo ki? Wa amalu ma shi'ta, kola emirimu gyonna gy'oba oyagadde, kola ebyo byonna by'oba oyagadde, naye jjukira fa innaka majziyun bihi, ebyo byonna by'okola bijja kusasulwa accordingly. Kyekyo Allah kye yatugambye mu aya eri ey'omu surati al-Jumu'a, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna, mutandika okubuulirwa akana n'akataano ebyo bye mbadde mukola mu nsi. Kati Hidaaya yagenze ebirungi bye byabadde akola byebyo byasigaza, eswala z'abadde asaala, okusiba kw'abadde asiiba, byonna kati byakoze ki? Byakomye. Okusaddaaka kw'abadde asaddaaka, kuba abadde mulungi nnyo mu kusaddaaka, ate nga kyama, takyasobola kukwata wadde pounds 10 agambe nti nozikole ekintu gundi. Wabula ebyo byakulembeza okukola kati ebyo byakulembeza okukola bya investingamu sente ze ezo ez'ekinaku ez'ekikazi z'abadde akola, kuba abadde talinayo mulimu gwa njawulo, talinayo enne special income gy'abadde afuna gwe gy'otafuna. Omulimu gw'abadde akola abasinga obungi gwe mulimu gwe bakola ki? Naye sente ze yamanya wa waaziteeka. Abaffe hasibu kabula ntu hasabu, weebale nga tebannakubola, gwe sente ezo ziteekawo. N'olwekyo emirimu gy'okola mu nsi y'entanda gye weesibirira, gy'ogenda okugenda nayo mu maaso ga Allahu azza wa jalla. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba idha mata al-insan inqata amaluhu illa min thalathin, omuddu bw'afa emirimu gye gikutukawo gyonna illa min thalathin, okujjako ebintu bisatu byokka. Sadaqatun jariya, al-ilm yuntafa'u bihi, ekyokusatu waladun salih yad'u lahu, saddaaka ekulukuta
abadde afaayo nnyo okulaba nti eddalasa zitambula, abadde afaayo nnyo okuyamba abo abasoma eddiini. Abawalimu bangi bakubye jeeki babe nga basobola okugenda mu maaso n'emisomo gyabwe. Emizikiti mingi gyataddeko ssente bateekemu bwempe, eyo saddaaka ekulukuta. Al ilmu yuntafa'u bihi, ayambyeko abawalimu okubanga batuusa meseji ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Meseji eyo okuyamba kuno kwayambye abawalimu ne basoma ne batuusa, ebbanga irimu eyo gyemala ng'ekyasaasaana agenda kusigala ng'aganyulwamu. Ekyokusatu, au waladun swaleh, omwana omulongoofu. Nabbi sasa yagamba nti yad'u lahu, ng'akusabira. Mutabani wa alesa amaze okukwata Qur'an. Abaffe gwe nange abaana abaffe balina kyenkanawo mu Qur'an. Oyinayo omwana gwe wenyumirizaamu nti ne bwe mba nvudde mu nsi right now ndeseeyo ensigo emabega. Allahu akbar. N'olwekyo wa'amalu ma shi'ta fa innaka majziyun bihi, kola emirimu gyonna gy'oyagadde nayo ojja kusasulwa accordingly. Allahu azza wa jalla si mulyaza amaanyi, tasobola kusasula kusaddaaka ng'obadde tosaddaaka. Tasobola kukusasula kumwogerako ng'obadde tofaayo kumwogerako. N'olwekyo Nabbi sallallahu alaihi wasallam Jibrilu amugamba ebigambo ebyo nga kyakuyiga eri abo abajjukira akaseera ke banayimirira mu maaso g'omulezi waabwe. Panjagira Allahu azza wa jalla atuteeke mu abo abafaayo ennyo okujjukira akaseera ke tuligenda okusisinkana omulezi waffe. Njagala tukimanye nti okuviibwako ow'omukwano kiruma, naye tukivuunuka tutya na bugumiikiriza. Sheekh wange Abu Islam Saleh ibn Taha Abdul Wahid rahimahullah, Allahu azza wa jalla yamujjulula mwaka guwedde. Nsaba Allahu azza wa jalla amugazirize kabuli ye, amusonyiwe ebyamusobako, amuteeke mu bifo ebya waggulu ennyo mu jjana, kuba omusajja yatukolera omulimu gw'amaanyi. Yaleka tuwandikidde ebitabo 20, naye ku bimu ku bitabo bye mwe muli ekitabo kiyitibwa Wabashiri Swabirin, sanyusa abagumiikiriza. Naye ku mulyango gwa As-sabru ala mautil habibi, obugumiikiriza ng'oviiriddwako ow'omukwano, yagamba nti al insanu fi hadhihi dunya, omuntu mu bulamu buno obw'ensi, fi daari libtilai wal imtihan, awangaalira mu nnyumba ey'okugezesebwa erimu ebigezo. Wa min albtalaati fi hadhihi dunya an yubtala almu'min bimauti habibihi wa safiyihi min ahli dunya, nga n'ebimu ku bigezo omuntu byafuna wano ku duniya kwe kuviibwako ow'omukwano nfanfeewe mu bantu b'oku duniya wano. Nga bw'olaba Haji Mayanja bwe yaviiriddwako mukwano gwe, mukyala we, maama w'abaana be, n'amugendako nga there is no any warning at all. Naye Sheikh agamba nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti yaqulu Allahu ta'ala, Allah azza wa jalla yagamba ino hadisi al-Qudus nti mali abdi al-mu'mini indi jazaa'un idha qabdatu safiyahu. Mali abdi al-mu'min indi, teriyo muddu nga mukkiriza, teriyo muddu mukkiriza mu maaso ga Allahu azza wa jalla, jazaa'un, teriyo mpeera yonna gy'afuna, idha qabdatu safiyuhu, Allahu azza wa jalla bw'akwata omwagalwa we ow'omukwano nfanfe n'amutwala, ai habibihi, nfanfe we n'amukwata n'amutwala, min ahli dunya, mu bantu betuwangaala nabo mu nsi,
thumma ihtasabahu illa aljanna omuddu ono n'agumiikiriza n'amanya nti omuddu ono muddu wa Allah yamutonda n'amuteeka ku nsi era yamututte n'agumiikiriza okujja nga Allahu azza wa jalla empeera gyamuwa jana. Nabbi sasama yatukubiriza obugumiikiriza bubeerawo ddi, obugumiikiriza bubeerawo wano ku ntandikwa amawulire gakakujjira. Subhanallah, bannange munansonyiwa naye tufumiitirize nnyo akaseera Haji Mayanja ke yalimu mu kaseera ako amaze okukakasa nti ono taliwo. Ayogera n'abambyulensi bamugamba nti musitule omuteeke wansi. Tunuulira kuba mwakafaananyi awo amusitudde amuteeka wansi. Kuba mwakafaananyi singa obadde ggwe nga gwe oli mu mbeera mama Najiwa gye yalimu kuba baŋŋamba ye yasookawo, otunudde ku musiraamu munno gw'obadde owangaala naye yabadde amutwalira amatooke buli lwa mukaaga, si bwe kiri? Kuba mwakafaananyi yabadde muliraano awo, abadde mukwano gwe naye omutunulako bw'oti. Kuba mwakafaananyi ogenda kukola otya? Kiki kyoyogera awo mu kaseera ako? Nabbi sasama agambye nti nno innama sabr inda awwalu sadama, obugumiikiriza bubeerawo mu kaseera wano akasooka. Bw'atyo bwe yagamba omukyalo oli bwe yasanga ali ku kabuli alaajana ayaziirana, n'amugamba nti ittakilla wasbiri, tya Allah ate ogumiikirize. Omukyala n'amuddamu nti ilaika anni. Subhanallah, ani gw'ogamba ebyo? Ilaika anni, nvaako nze, olabye omusiba tegutuuse ku ggwe. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'atambula n'agenda n'amuviira. Bamugamba luvannyuma nti oyo mubaka wa Allah gw'ogamba ebyo. Omukyala ayaziira n'adduka amugoberera. Munnange mubaka wa Allah, sikutegedde. Nabbi sasama yamuddamu ki? Innama sabru, mazima ddala obugumiikiriza wano ku ntandikwa wano wakamanya amawulire gakutuuseeko n'ogamba nti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Omuntu wange agenze tabadde wa kubeera ku nsi mirembe na mirembe. Saba Allahu azza wa jalla amutaase, amusaasire, amusonyiwe ebyamusobako. N'olwekyo obugumiikiriza obwo bw'okola mu kaseera ako Allahu azza wa jalla bw'ayogerako wano mu hadisi al-Qudusi eno nti empeera z'ofuna jana. N'olwekyo Sheikh agamba nti falmu'min idha btuliya fi hadhihi ad-dunya bimawti habibihi wa safiyihi fa'alayhi an yasbira wa yahtasaba wa yarda biqada'i llahi wa qadarihi. N'olwekyo omukkiriza bw'aba agezeseddwa ku dduniya wano bimawti habibihi, n'okufa kw'omulungi we ow'omukwano we, mukwano gw'enfanfe agenze, ayina kukola ki? Fa alayhi an yasbira, kyateekwa okukola ekisokera ddala kugumiikiriza. Wa yahtasab, agumiikirize ate asubire obulungi n'empeera okuva eri Allahu azza wa jalla. Wa yarda biqada'i llahi wa qadarihi, era asiime okugera kwa Allah okwo kwageze kino ne kimutuukako. Wa min al-umuri allati tu'inuhu ala sabri wal ihtisab wa ridha, nga n'ebimu ku biyinza okuyambako okugumiikiriza n'okusuubira obulungi obuva eri Allahu azza wa jalla, n'okusiima ekyo ekikugereddwa, amakulu ekikutuuseeko. An yatadhakkara musibatahu fi mawti habibihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Omuddu ono kyalina okusooka okujjukira kwe kujjukira omusiba ogwakulembera kino ekimutuuseeko. Guno omusiba ogukutuuseeko gugenza okujja gusanze waliwo omusiba omulala ogwakutuukako, nange ogwantuukako, ogwatuuka ku buli mukkiriza nagwo gwe gulwa, gwe musiba ogw'okuviibwako mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Fa innaha min a'zami al-masa'ib,
kuba ogwo muswiba gwe muswiba ogusingira ddala obunene mu miswiba gyonna egitutuukako. Ekyo kyagale oba kigaane. Omuswiba ogwatutuukako nga tuviiriddwako mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama gwe muswiba ogusingira ddala emiswiba gyonna. Wafiirwako taatawo, wafiirwa maamawo, tebyenkanankana kufiirwa mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Lwaki tulemwa okutegeera entegeera eyo? Lwaki tulemwa okukirowoozaako n'okukimanya nti omuswiba gw'okuviibwako nabbi sallallahu alaihi wasallama muswiba munene nnyo gye tuli? Bukendeevu bwa imaani zaffe. Yakulu sallallahu alaihi wasallam, nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti idha aswaba ahadukum muswibatun, omu mmwe bw'aba atuukiddwako omuswiba, falyadhkur muswibatahu bi, ajjukirenga nnyo omuswiba gw'okuvaawo kwange, amakulu okufa ku mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, fa innaha min a'zami almasaibi. Lwaki gwe muswiba ogukyasinza obunene mu miswiba gyonna? Lwaki? Ebyokulabirako tubimanyi bingi, babitusomesezza nti okufa kwa nabbi sallallahu alaihi wasallama kwakyankalanya abaswahaba, hatta n'omusajja ow'amaanyi ennyo nabbi sallallahu alaihi wasallama gwe yawaako obujulizi. Umaru bw'aba atambula, sitaani ng'ejja esala n'eddeeri, tesobola kumufeesinga dairekiti. Naye okufa kwa nabbi sallallahu alaihi wasallama kwamukutula n'agamba nti ageza n'ayogera nti nabbi sallallahu alaihi wasallama afudde, nja musalako ensingo. Abubakar yamala kujja n'amusomera aya za Qur'ani n'abanga ataziwulirangako. Wama Muhammadun illa rasul, Muhammadi mubaka ng'ababaka abalala bakulembera. Umar ibn al-Khattab agamba nti Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu yasoma aya eyo ng'alinga atagiwulirangako, n'emumenya enteegateega n'agwa wansi ng'amagulu ge tegakyasobola kumuwanirira. Ogwo gwe muswiba ogw'okuviibwako mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lwaki abamanyi batugamba bwe batyo? Era lwaki nabbi sallallahu alaihi wasallam atugamba mu hadisi eyo nga bw'atugambye? Lwa nsonga emu. Yatugamba mu hadisi endala nti la yu'minu ahadukum, tasobola kubeera mukkiriza omu mu mmwe, hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wannasi ajma'in. Tasobola kubeera mukkiriza omu mu mmwe hatta akuna ahabba ilaihi, okutuusa nga nze Muhammad nze mwagalwa gyali, min walidihi, okusinga abakadde abakuzaala, wa waladihi, n'abaana b'ozaala. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam gwoteekwa okwagala okusinga abakadde bo, gwoteekwa okwagala okusinga abazadde abakuzaala, gwoteekwa okwagala okusinga abaana b'ozaala. Wannasi ajma'in, n'abantu bonna ng'obatwalidde wamu. Omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam olina okwagala okusinga. N'olwekyo gw'osinga okwagala okusinga ne bakadde bo n'abaana b'ozaala, bw'aba agenze gubeera muswiba munene. N'olwekyo ono omuntu omulala afudde, ajja luvannyuma. N'olwekyo Sheikh kyagamba ng'aleese hadisi eno nti bw'otuukibwako omuswiba, nabbi sallallahu alaihi wasallam akugambye nti jjukira okufa kwange kujja kuyambako okufuna obugumiikiriza. Agambye nti la yu'minu, eno laamu nafiyu, ejjirawo ddala. Tosobola kubeera mukkiriza okujjako ng'oyagadde omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama okusinga abantu bonna abasigadde. Umar ibn al-Khattab gwe tumanyi omusajja ow'amaanyi, ajja wa nabbi sallallahu alaihi wasallama amugamba nti ya Rasulallah, owayo omubaka wa Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in. Shay'in eyo nakira, owulira? Shay'in eyo nakira, nti gwe mwagalwa gyendi okusinga ebintu byonna, illa min nafsi, anokolamu. Eyo illa eyo harfu istithna, anokoddemu. Agamba gwe mwagalwa gyendi okusinga ebintu byonna okujjako omwoyo gwange. Nkakasa bangi muffe bwe tutyo bwe tuli, twagala nnyo emyoyo gyaffe okusinga omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye wulira Umar ibn al-Khattab n'obunene bwe
ulira nabbi sallallahu alaihi wasallam kyamuddamu amugamba nti la, amugamba la, nedda, ekyo si kituufu. Walladhi nafsi biyadihi, alayidde agamba nti ndayiro yawaniridde omwoyo gwange mu mukono gwe, hatta akuna ahabba ilaika min nafsika, okutuusanga gwe Umaru nze mwagalwa gy'oli okusinga n'omwoyo gwo, awo lwojja okubeera omukkiriza. Subhanallah. Kitegeeza nti omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bw'abanga ayimiridde awo n'olaba akasaale nga kajja, olina kuyimirirawo kakube gwe kaleme kkuba ye. You have to defend him. Kataliwo yagenda ebigambo bye bino bye tusoma, you have to defend them. Tokkirizibwa kulaba abantu nga bajjeeja ebigambo bya nabbi sallallahu alaihi wasallam n'osirika n'oseka busesi n'omwenyereketa. Oyina kubirwanirira okwo kwe kwagala omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Okwagala omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mulyango mugazi, bingi bye tuyinza okwogera naye tetulina budde butuweddeko. Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba Umaru nti okutuusa nga nze mwagalwa gy'oli okusinga n'omwoyo gwo. Umaru amugambye nti abaana bange si kikulu, ebyobugagga byange si kikulu, naye omwoyo gwange gwe nsinga okwagala okusinga gwe. Nabbi sallallahu amugamba nedda, bw'abanga Umaru ibn al-Khattab gwagambye ebyo ate gwe kabwera, ate nze. Where do we stand? The answer is tewali. Wulira Umaru, okumanya abasajja bano baali bakkiriza, wulira. Fakala lahu Umar radiyallahu anhu, Umaru amuddamu n'amugamba nti fa innahu al'ana, wulira, there and then, fa innahu al'ana wallahi alayidde, bwe kiba nno bwe kityo ndayira Allah. Bano abasajja baali tebasaaga. Bwe kiba bwe kityo ndayira Allah, la anta ahabbu ilayya min nafsi. Bwe kiba bwe kityo wekiringa okujjusa obukkiriza bwange, nina kwagala gwe okusinga n'omwoyo gwange, kati gwe mwagalwa gyendi okusinga omwoyo gwange. Kati naawe weebuuze, where do you stand? Where do you stand ku nsonga eyo? Oyagala nabbi sallallahu alaihi wasallama okusinga omwami wo, okusinga abaana b'ozaala? Gwe weekyekinge, nze tombuulira. Naye Umar ibn al-Khattab yatugamba hasibu kabla an tuhasabu, weebale nga tibanna bakkubala, weebale nga tibanna bakkubala. Kati naawe weebale maama, antunuulidde wano. Oyagala nabbi sallallahu alaihi wasallama okusinga omwami wo oba abaana b'ozaala oba okusinga bakadde bo? Bwekiba bwe kityo, lwaki bakugamba okukola ebintu by'eddiini nti nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba, n'ogamba mbu tujjeeko nammwe muyitiriza mu ddiini? Bakusomedde ebigambo bya nabbi sallallahu alaihi wasallama, hadisi etaliiko nfuufu, nti nammwe muyitiriza mu ddiini. Waliwo omwononefu omu akatambika badde katambula ennaku ezo ng'akoowoola abantu okusoma edduwa z'abafuzi no ze basoma mu Ramanzaani, ng'era ajereegerera kakkanya ebigambo bya Sheikh Muhsin Burhani Muhsin Kiti bye yayogera, n'agamba mbu ayinza kyogamba nti al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam diina, nti obusiraamu bwajjula ki? Obusiraamu mbu tebujjulanga. Kati lwaki musomesa? Oba obusiraamu bwajjula lwaki musomesa? Temwagala nabbi, mbwajja ayagala nnyo nabbi. Okwagala nabbi kumugoberera. Okwagala nabbi kumugoberera. Okuba Allahu azza wa jalla yagamba nabbi sallallahu alaihi wasallam nti qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, bagamba abo abagamba nti baagala Allahu azza wa jalla fattabi'uni, bakugoberere. Naye n'oyo omukulu akeleyiminga nti nno ayagala nabbi, yensonga lwaki bakuŋŋaana basabira abafu baabwe. Umar wamala okugamba nabbi sallallahu alaihi wasallama nti la anta ahabbu ilayya min nafsi, jukira asoose kulayira, wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi, ndayira Allah gwe kati gwe mwagalwa gyendi okusinga n'omwoyo gwange. Fakala sallallahu alaihi wasallama, nabbi sallallahu alaihi wasallama n'amuddamu n'amugamba nti al-ana ya Umar, kati otuusizza ky'oteekwa okukola. Jukira mu surati al-Ahzab, nabbi sallallahu alaihi wasallama Allahu azza wa jalla bwe yali atunyumiza ng'ayogera ku nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti nno annabiyu
awla bil mu'minina min anfusihim abakkiriza oyo nabbi oyo yabasingira emyoyo gyabwe. Kati okutuukiriza aya eyo Umaru yali alina kukola ki? Yali alina kwagala nabbi sallallahu alaihi wasallama okusinga omwoyo gwe. Nolwekyo baddu ba Allah bulungi abakkiriza bamaama njala tumalize ne hadisi eno ng'eyongera okutulaga obukulu bw'okwagala nabbi sallallahu alaihi wasallama. Jjukira nti eyo yonna tutuuseeyo nabbi sallallahu alaihi wasallama ng'atuwa amagezi. Nabbi sallallahu alaihi wasallama ng'atuwa amagezi nti bw'oba otuukiddwako musiiba ng'ogwatuuka ku muganda waffe, jjukira nnyo omusiiba ogwasooka okutuukako bifo ogw'okuviibwako mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba thalathun, ebintu bisatu, man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Ebintu bisatu omuntu abeera nabyo wajada bihinna halawatal iman, omuntu oyo abeera n'obuwoomerevu bw'obukkiriza mu kifuba kye. Ekisooka, man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, oyo yenna abeera nga Allahu azza wa jalla n'omubaka we beebaagalwa gyali okusinga ebisigadde byonna, omuntu oyo abeera n'obuwoomerevu bw'obukkiriza. Ekyokubiri, wa an yuhibba almar'u la yuhibbahu illa lillah, ye muddu okubanga ayagala omuntu. Oyina mukwano gwo gw'oyagala, oyina omwami wo, oyo yenna gw'oyagala gw'owulira ng'omwagala, longoose enniyayo mwagale ng'omwagala lillah. Mwagale ng'omwagala lillah. Leka kumwagala because he is my husband, n'olwekyo nina okumwagala. Nedda, mwagale lillah, kuba Allahu azza wa jalla yakuwa obusobozi obubeera n'omwami oyo, oba obusobozi obubeera n'omukyalo oyo, oba obusobozi obubeera ne mukwano gwoyo, oba obusobozi mu mbeera yonna ebyoyo gw'obeera oyagala. Mwagale lillah. Bw'onoomwagala lillah kijja kuyambako, ekisookera ddala ojja kufuna empeera, ate kijja kuyambako okuba nti nno omuntu ono bw'anaava ku kkuba eggolokofu tojja kusigala naye. Bw'anaakuba obusiraamu amabega tojja kusigala naye, ojja kuba oyawukana naye. Lwaki? Anti wamwagala lillah. Kati ate akyaye Allah, akyaye omubaka we, then takyalina mugaso gy'oli. Ekyokusatu, wa an yakrahu an yauda fil kufuri baada an ankadahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fin nar. Ekyokusatu ye muntu okubeera nti atamwa okuddayo mu bukafiiri oluvannyuma lw'okuba nti Allahu azza wa jalla yamutaasa n'amujja mu bukafiiri, kati atamwa nnyo okuba nti addayo mu bukafiiri eri kama yakrahu, nga bw'atamwa an yuqdhafa fin nar, nga bw'atamwa era bw'atyo okuba nti asuulibwa mu muliro. Abaffe, ebisatu ebyo biina tompa ansa wabula wewe ansa mu kifuba kyo. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan. Bamaama b'ebitiibwa, njagadde twejjukanye n'okuviibwako kwa mwannyinaffe oyo, muganda wammwe, musiraamu munnammwe, Allahu azza wa jalla gwe yajjuludde awatali kulanga. Nkakasa bulungi nti buli abadde amanyi hidaaya, it came as a shock. Kuba obaawo omuntu gw'osuubira nti any time bayinza okumbikira omuntu gundi, naye ono tiyabaddeko any sign. N'olwekyo bannange, twebuulirire n'okufa kwa hidaaya, tukuggyemu ekyokuyiga abasalafu, tukuggyemu ekyokuyiga. Okufa kuli round the corner. Tuggyemu ekyokuyiga mu bigambo ebimwogeddwako ebirungi byabadde akola, era tusaba Allahu azza wa jalla abimufuulire ekyo kyennyini kye yabigendereramu. Ate naffe atuwa omutima ogululunkana okuba nti tulongoosa tusobole okutuuka mu maaso ge ng'atusiimye. Ekirala mbakubiriza nga nange esseeresa eyo okuba ntweyambisa ennaku zino entono nnyo. Allahu azza wa jalla yatugamba nti ayyaman maaduda, nnaku mbale bubazi. Imagine Ramadan etandise wano jjo, bangi abaagaana okusiiba mbu nze I can't afford 18 hours. Fasting 18 hours? You must be joking. Subhanallah. Kati tunula, ekisibo kino bukya kitandika, kagubenga omusana gwase gutya, bwe butuuka obudde nga buno. Can you feel the coolness?
mu kiseera wandibadde olakasira obudde Allahu azza wa jalla n'abufuula so cool nga tolina nakyowulira 18 hours zigenda tomanyi na kumanya. N'olwekyo tweyambise obunaku buno obutono ennyo obusigaddeyo zeeyambise. Nabagambye ebigambo byange nga ntandika nti Nabbi sallallahu alaihi wasallama yasibanga enkutu n'aginyweza. Wa ahya al-layla, ebiro bye n'abifuula n'abiramusa. Amakulu yabanga ali mu kutendereza Allah kuba ebiro bino bye bisinga ennaku obulungi. Wadde olunaku emisana obeera osiibye naye ebiro by'ennaku 10 bye bisinga obulungi. N'olwekyo byeyambise okuyitiriza ennyo okujjukira Allahu azza wa jalla nga teweerabidde kusoma kitabo kya Allah ekyassibwa mu mwezi guno shahru ramadana alladhi unzila fihi alquran. Okuyitiriza nnyo okusoma ekitabo kya Allahu azza wa jalla kigenda kubeera kya nsonyi nnyo okutuuka mu maaso ga Allahu azza wa jalla nga yakussaako ekitabo kye era ng'ogamba nti oli musiraamu naye nga tewasobola kusoma kitabo kya Allahu azza wa jalla n'okimalako mu mwezi guno gwe kyassibwamu ogw'ekitiibwa. Nabbi sallallahu alaihi wasallam Jibrilu yajjanga ne badarasa Qur'ani okuva ku ntandikwa paka ku nkomerero. Omwaka gwe yafiiramu bagidarasa emirundi emeka? 2. N'olwekyo tweyambisa akakisa kano tudde eri Allahu azza wa jalla teweerabira kumulaajanira Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Sabira abasiraamu leka kwemalirira gwe wekka, leka gamba nti fa'fu anni, gamba nti fa'fu anna. N'abasiraamu bateekemu ab'eŋŋanda zo bw'oba osaba edduwa saba edduwa ng'edduwa ebuna kiteeke mu nniya yo. Nsabira abantu bange ab'omu nnyumba, nsabira abasiraamu abakkiriza, nsabira abo bonna abatali ku bulungamu Allah abasikole ki? Allah abalungamye. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Panjagira Allahu azza wa jalla ateekemu abawulira ebigambo ne batwalamu ebyokka eby'omugaso ebirungi byonna ebitidde ku lulimi lwange. Allahu azza wa jalla yansobozesa okubatuusaako ensobi zibaddemu ezange enganze era mulaajanira abeere nga zinsonyiwa, mulaajanira ensobi ezaleme kuzibafuulira kibabuza. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.